bwe nabo otandika okujja abantu ba bulijjo n'obajjako eddembe lyabwe ly'okulonda pulezidenti waabwe obanga ayagala okweremeza mu buyinza kuba be tukuwa mu paliyamenti bano vali ojja kubagula okweremeza mu buyinza kituufu. It is the final channel, Be In The Know. Nga bulijjo tubeera ne President Calvin Kayanja nga tunyonnyola ku bintu ebitambula mu ggwanga. Olunaku olwaleero President, njagala okutegeeza nti gavumenti yo kale abamu mu kibiina kya gavumenti yammwe omanyi kati funa obuzibu okwawula NRM ne gavumenti bafunye akatengo bagyeko bannayuganda baagala kujjako bannayuganda eddembe ery'okwerondera President nga bagamba paalamenti yebanga etulondera wenawulidde ekyo neŋŋamba ng'eno paalamenti we yalonda ki ekintu yamba ati kati one tulina problemu emu omuntu yenna ayagala okuyisaawo ekyo asooka atunuulire paalamenti bannayuganda tebannatuuka kussa oba tebannatuuka kumutendera gulonda ababaka balina kukola bintu bituufu olwaleero ababaka babalonda ne babateeka mu paalamenti lwaki lwa gundi agambye gundi aleese ono naye nga baleese banno value olwaleero omuntu bamulonda ne bamuteeka ku mu paalamenti si lwa buyigirize si lwa bumanyirivu si lwa kikyalina mu nsi kyakoze wabula ne bamuleeta yategese omupiira lwa sitanti bamuleeta lwa gundi aluddeko nnyo bamuleeta lwa katemba gwakoze era wano bantu bangi abazze mu paalamenti nga tebalina qualifications oli naazanya katemba ensinemumanyi qualification is simple S6 nzo anti yes naye yes wa S6 naye value gyayongedde ku community ki oli naakola katemba n'ava nayo n'agamba abantu nze munonde ŋende mbye okitegedde ŋenze kulya kimanyi oyo yali akiikiriramu wano wenyini ekitundu kino wenakiyingiriramu nga kirimu abawumba tuutu naye tugenze tubakola ki era maanyi g'abantumajjamu yagenda okulya nemuleeta agezi obubi nawabanakyekubuulira kyekinotutunu singa uganda etuuka kumutendera etunuulira baani abagikiikirira nga tereeta bano banseko buseko gundi atugambye tulonde ono naye nga talina na qualifications wane uganda bw'ozanya katemba bw'okola katemba omungi gwe gwe balonda twalaba gwe baalonda wano nti kuba bamukutte ku bbeera oyo ne kimutwaza mu paalamenti omusajja n'avaayo n'agala oyo nawangulaani kyenkubuulira ani nkubuulira ani nkubuulira abantu bazze babalonda si lwa qualification wabula lwa mawulire okitegeera kati ne baleeta abantu bano bennyini abantu be balonzeronze mu society abatasobola na kulizoningira mu famire zaabwe balina waliwo abali mu paalamenti awo nga ne famire zaabwe tuzimanyi tayinza kutuula n'ateeseza famireyeatayogera ku lw'eggwanga kati abantu batutta abantu abo mu paalamenti tetulina ngeri gye tuyinza kukkiriza bantu bafaanana bwe batyo kututegeerera kuleeta mukulembeze ekitegeeza tokiwagira sisobola kukiwagira omuntu avudde mu society ne mu community n'agamba nze munonde ŋende ndye tetuyinza kumukwasa buvunaanyizibwa kutulondera pulezidenti tumanyi tutya bwa tebaamuliise nga bwe yagenda okulya okitegeera so gwe wenna bw'otandika okujja abantu ba bulijjo n'obajjako eddembe lyabwe ly'okulonda pulezidenti waabwe obanga ayagala okweremeza mu buyinza kuba be tukuwa mu paalamenti bano vali ojja kubagula okweremeza mu buyinza kituufu kuba kweremeza buyinza eno paalamenti yawano paalamenti yawano ne bw'oba na miliyoni emu ogula kati lisiti ekikumi ku bo mutwalo mutwalo ne bayisaawo kyoyagala bagenda kulya nze munonde ŋende ndye munonde ŋende ndye bakatemba butemba olonda otya omuntu abantu abali eri bagamba abatulaba ku dafaino kyano ne gyempisa yonna bagamba bannaayo eno muwozi purojekiti yammwe okulonda paalamenti eronde pulezidenti muno mu 2026 mwazudde Bobi Wine yabayisa bubi mu kalulu akawenakalulu k'abantu omanyi mu amerika eyo waliyo Clintoni omukyala oyo Clintoni yawangula akalulu k'abantu naye eri waggulu babaita abasenete ne bamuwangulirayo kati Bobi Wine yawangula akalulu k'abantu wano wo abantu bamulonda kituufu
na yomulangirizi ne sigament ye ya wangula kubaze sirangirira bya bya bululu busire sinze bya bakama abantu bamulonda mu butu iye abantu bazikiriza bamulonda mato tuve twali ko polling station katuitaraka abantu bajaga Chakula Otegera bulungi kuba buli lwojja weddembe ly'abantu okwerondera omukulembeze ekyo kiraba basobola okukiyisaawo ne mu butuufu bwennyini kiba kigenda na kujjawo ebyobufuzi bw'eggwanga Uganda gwe wali olabyeko proposal gye baleese ya president moneta yitawo ngeriwa anti kyenkubuulira era kino ke kyazeze nabalabye eddamwe basajjamu kemwaleese kale batate katekulekanga bakisomeseza abantu ne kitandikira wansi Nkunyonyo daba baka baby bogwe betibatu wala mparliament Ngoli ya fachimu kutuka mparliament kumala vizibu viengo mtu Era bogera chimu wano baba amanyi nyonga bogera bino nabili Nebu batu kwa mparliament yodamu baulira Olia kuata ambulance na ajiteka mu constituency Neta ambulance Sichazira wa wadu wawo nabo Wano olaba wo Wano waita wa ambulance Muli unako emirundi eji Etano Abandu wano wawo na mnyugana temuchi walikufa Ambulance Nea kaluruka demo zirabe ikulike mifana njize ngala mijemi tuweja We zi itamunu zi idamuli Ambulance zada wababaka Nange mbutufu sichazira Kati ababaka wetuba tulonda bayaye tuba tuwale mpali ya mijaba kuzive nsimbi Tebakolere mu system yokulonda omukulembeze ensimbi. Bagamba omukulembeze womanya kintu kino kyejjako wadde nze ndaba okiriko. Omukulembeze bwe tunatuukira mu 2020 ajja kuba ali mu myaka 82. Ati omukulembeze wange nze kandi ye takyasobola kwetoloola Uganda. Ati kyekubulira kyekino nze nzikiririza mu maanyi g'abantu. Omukulembeze wange bw'aba akaddi abantu ne bamuvootinga out lwaki tagenda. So bw'oleeta ate enkola ejjako abantu eddembe lyabwe ebyokulonda gwe n'ogamba olondese ab'olubatu kubanga osobola okubagula Museveni yagezeseza paliamenti nga nyangu nnyo okugula okusinga abantu omanyi kye nalabye nategedde nti pulezidenti Museveni akomawo mu 2026 kubanga lwaki akoma emyaka gyonna constitution yemukwepo waliwo anekoma ku bisanja wakanya constitution tuyite mabirizi nategedde nti mu 2026 yakomawo olw'ensonga pulezidenti Museveni ali strategic talina lunaku lwalikola trayo n'abanga si yasoso kigezesa kitegeeza muhoozi 2026 taliwo olabajjawo baga ma palamenti yeronda alina okusooka abeere walawo atalapalamenti eno njigula enti erondetetusobolaaye baali bajjawoekoma ku bisanja bagamba afuze bibiri katujjewo tugende mu multi party atuyigiriza okukola ebibiina ebibiina ne tubibeeramu ebibiina tunabye emyaka 10 ebibiina ne jigwako kati emyaka 7 katujjewo tulabe omukadde bwafuga mu kweggwanga nayo rehearsal najikwa kati batandise okugamba najjawo naaleetayo n'erinnya eppya Uganda lye yamanya kati baleese nti kati banna Uganda tebategeera bulungi kabemu pya babategeerera kababalondere pulezidenti kyategeeza nti pulezidenti Museveni akoma wakole rehearsal bemu pya balonda batya pulezidenti kati nkubuulira ebiseera bingi bemu pya bano okimanyi nti pata esinga bemu pya mu paliament ebiseera ebisinga toyinza kugiyisaako tewali kintu kyonna era kuba kyaleeteddwa NRM kitegeeza bana agenda mu paliamenti bajja kukiwa ne banaaleeta basemujuba ani ne bateesa ebyamagezi byonna ebyakayanja bajja gamba kale katulondemu katulabe ate nabo basemujuba lirayingako kitono omanyi ffe tutuuleeka ne tuvaliwenga ebyobugagga n'omusaala gwo bwe tulaba ng'oyisizaamu koyini twewuunya nnyo joseanti kyenkubuulira bonna bannabyabufuzi ba wano bapukupuku baabapulantingawo kubeerawo politikisi kulaga nti apuleeyinga naye mwakikyo sense Kubamba bagamba obudde bw'ekiro. Bwabasajja bambala komesi ata bakazi tebambala suuti. Nze nkubuulira. Ebyo sijja bikkiriza. Enebe katugende ku bantu oba okiikirira Dubai. Nawulidde guddewo leero nkya. Dubai eggulawo. Abakulu batugambye ejja kuggulawo ennaku z'omwezi.
Ndakumi. Na yate ndabia Uganda Airline. Nge gamba kutani kanga muna. Nabo bagenda kutuwa la yawa. Ichitegeza hapa nabo. Dubai itegacha alimauli lukugulao. Uchitegeza. Hapa batebera likirida mulieyo. Simanyi Dubai ya galao na bichi. Dubai nabagamba. Ilanda bagamba. Dubai itesobola kugalao. Yeta agama anyigaba ndu. Abantu wabakula angaba akadama. Yeta agama anyigaba ndu wabakula anga security. Abantu wabakula tujiwa wabakula manyeri. Bano wa manga abere ngudo agomanyi ga abantu bebakirina kuvira dala ku kisawo sanga kitukula nze njero olwe olugudo amanyi ga abantu getutwala nga gayisi za mudde gali abasi tule mikugu agogo na manyi ga abantu bana bafu betutwala yo manya ga abantu agakuma ya basi chuli ne bangamba sebo wa security we Dubai abera nganza atula botozi na atunu ii nani na wade kwa pacha lui atomu gago mukovote lui hadi chengubulira ne bakusenga we baso tulotulo ma ba security ina gwa nyimya na ete bamukiriza simu alibwa ne tali ba tali namu abangu bayimirira ne ku malls mu abalooza anti kutula butuzo wa security chakola bayimirira ne ku malls amaguru ne gabalumo chimacho kuimirira sawa munana abantu bayingira nenga to ina wo ina kutula okola anda surveillance. Nero hachi wabaira watuwala security mu Dubai. Nga watu gambe wali yosha diyalo. Hati chengkubuli ya security ono kwe batu wale Dubai. Omuni mukulaba na kulipoti ingira polisi. To inaseyo na. Toku wa mundulu hindi ya nyabu besi. Aba wala buba maino kuma. Mwala buwa sabolo kuveri. Katugeze molu. Bakiriza mba family boka. Omwala bu na atu kawo kumuliango. Ngataze na family. Kwa security na muga. Please lead the laws here. Mwala bu nagano bitu nulako. Na muimi ya masu na muku babu kubiru ye. Mwala bu nako wa security. Wa security ne yezi nga buwezi nzibu hati. Ato mkole chini. Choka mba wembo wa security mwala bu wa jemi na mateka. Sikiri wa muku wa jeke. To ina jeke jyo mkubwa. Kureke moita polisi yonane guwa yao. Dubai, ne nama wanga gaba wala buga ina polisi, ita ina biyakola. Yeah. Kaya nzo kuba waka coincidence, katono nyono kubida polisi. Na yon nzo kula memoro kanga kumi, nga vili. Nebya, ngeringe rumba EDF. Ngeringe rumba EDF. Yeah. Nyo gendo kubu zenye nzo nga chindi, anti, ono wa security, akubyo mwala boru hii. Oru nebajula wanga bata ina chakola, buli ya janero dherere, shimushikiri, nebabera ukusimu, radio kola zifuka radio kola. Oru inga lule sobuzimu. Oru inga lule sobuzimu. Na wabye kadama. Ningamba abantu bano bagamba wali futu yova. Na yono angali angato musanyufu. Ati katu ina problem. Yabadasa nyusaba kama abenti. Bandai vye muli debi uomye nyone refutu yova zipo mende. Nkugambi wapuro mwano oli. So abantu wabamu bali presenti nze kubye mirimu jino. Ate chintu echibye nyo. Wadu abantu wabagenze mirimu jino. Nga si kategori yawe. Na wabaji genze munga kategori yawe. Kuwango wabu akadama mulimu. Na wane makaga fetu inaba meidi. Lika tuleme kuchi sanyo kuchi kubali kuba warabu wa meidi butandikira wano wafe Uganda walu wabagenze mbu warabu nga daraje miri mujeba ino kukola na hata walu wana abaje kweka mwa kweko isi nga jaste mbele wasoma ulichimuna ye mulimu wane Uganda buganye waya ukana na bao kukubalu hii wa musangane Uganda wa mungu no gamba kane evyentu vyensi mbichai kamiende kolechi kucheyo ibuwe ilu hii mulimu kwagana bi wasoma biagana misomo jagana na wano soma nyono wane PhD ni wakwe mdalo jani mulimu wabagena mwa meidi nga bagwani de uli ya leka fizi mosomero uluwa mara P7 inafu norubuto. Ushegera songa taina gweye nenyaye na nga newe wandi bado bwa maidi tebuli bweyo wana Uganda yali kozeji yandi bukoze yoyo gwetwala yo mukatambi ati yoyo muri mu abantu abali mu bwa maidi nga kitufu bali nakubera mu bwachi bwa maidi ne ate muri mu munaye abantu bote panki nakonga bali mu bwa maidi nenga toinacho nga bategedde obutegezi mbere nga yategedde obutegezi mbere academic document nga toinacho zigamba ilangwe jibai nankani nga butugamba tuogero luzungu toinacho mugamba era mbalaba bafani bange ba commenting mu luzungu bakola chimamba haba na atebe bagamba dama ii nga sebe tsaja chiri wa ne Uganda ekisobola kuogera yo wa de easy ati chengo
Nagamba mu Afrika tubadde eringa tukomba boxi abagenyi bajje waka nojula buli kimucho nane chigwao okomba boxi ya mukene ngo ina kukomba boxi ya mukene wano chebayito kukombe boxi ndi kumuchere na chisambi cha ngamia bwechiti so simone nya kubere excited echo chali cha ino kubera ogenda nokumutu nulira profile yene CV yaleka fees musomero ii yevuni lorubuta mu pisikisi nayo wakana duka ho ozitegera burundi atako yake boyagena ne boyfriend yonaje yagende rata yasobola kugumikiriza nga ne pisa talina ozitegera burundi na unziko kugenda mu bwakadama bwayino kubera bana namulabye kuchisamire nga mono feba bano betwa role kisiwa amira mire tajiga bakadama bonasibwe wali zirati naye che kugambi ndaba commenting azaluzu ninaba kwano banga abagenze ne bakoma ongo bala abantu bali presentable Namu kazi mkwano gwange namu gamba nenga tuva kunyonyi nena nga sija kugamba nenga ndaba achievement size nga nze ndozo babera Europe nakitegera luvanyuma nnyo yangamba nze nkuba cheyo Saudi nenkola bwakadama mwesobodde okufuna sente neba bosi bava ku nkoma nafuna mitwalo mekacha nafuna mitwalo chenda nena gamba nyo Uganda wanofuna mitwalo chenda okolera government obera ndo mukuru ati chenkubulira nete tonenya nnyo bantu kubera excited mumbereyo Kadama kuogamba afune mitwalo chenda. Era ndaba nabalala bachi complaininga ko. Mbochi. Kati abako chenda ndono. Kati abako complaininga. Beba nabagenda mulimu jo bwa kadama. Okwebu damyo webu damya. Nenga siche bayino kukola. Bebo bora babava ne bagamba batu wa sente ndono batu wa sente to. Ebo ndabi nokola minji sebo. Yes. Nayo omuntu ava wano ngakombye ku box ye Uganda. Nga made yo mutufu. Bamwachi zike. Bamwe mitwale 3. Kuboki seyo jakombye tebamugulira wifi tebamugulira data tebamukola chi ne dembe lyo wana basajja tete babazala muna laba no musajja kati meya yazala mukadama na process gana, by process process by process na gana no kulabirira omwo no yali abachikirira yiga no yali bebo bebo yali agendo tulondera process abe bebo gambye wali yali tulondera process by process kati checho chengu gambye ndaba banja abacomplaining akumusala na yaba complaining beba genda mu milimu jino okwega menkuba ogenda nokumusanga nga ine bitabo bye aina ne degree oshigira rusi yasoma busomesa rusi yasoma busawo orusi yava mu family engagga ngambera just ya mutwala tumalirize nabagenda okuvuga bus abantu bangamba yakalo vuga bus ne mubuza wali ovuze kunzirusi ogenda kuba bus za bane chikweyo bati yagamba bus za Abu Dhabi zo naza ngudi Akona makuba wano buviti ato batwala ku bus. Ku bus. Kati abantu abagalo gendo vuga bus. Tetusobola kutwala batamanyi kuvuga bus. Ostegede buruji kuba naffe twagala nnyo kuuma omutindo gwo mulimu guno. Contract yeno ya government abali ekataba kimanyi bulungi. Kata kamba nje bayita omusalati bajimanyi. Eyo ya mama wakabaka we kata. Goyo gera nanyi. Contract ya government abali ekata. Abali ekata. Wana nabagambi omulimu gwa bwerere. Omulimu gwa bwerere genda kata kuvuga bus. Kuvuga bus bagenda kolera omwaka gumu contract ya mwaka gumu. Bagenda kuba bavuga mu World Cup. Osegera abali ekata bakimanyira banja abanku bidama simu. Bus bazira bakata yaleta bus ngenku miezi. Wakatwala bameka nganda baba basi nge 10 miezi 17 ne base mubwo jitunule manya abantu beyino kola ko base eyo abavuga base kata bavugire sawa monana ate bakole naku mukaga kati gwe manya avuge sawa monana na ajire kawali ne ate base nambe yotegenda kuumola kubange ina rutu je kola ki olomulala nayingira
Ochegera kati atebwa abayingi de jukira waliwo obayino olunaku le bayino ku muloro mulala ogendo kutwenga base mwe kwa ta gajyo kugenda onyonyonyo de virungi byerere neta gacho gende kata kati gende kata okuvuga bus okuvuga bus nebwo batomanyi bus kubako omuvubuka ndaba sisubira anti kulevo ya Uganda bus ntono mbale nani ejo jinebo ochegera basinze okufuna wano omuntu yali ali nye mu bus bakutume Kenya kuchi kumige kuba basi mbaleto munenya ne kitufu waliwo bana bavuze ku moroke nene ovuze kutaki se Kampala moroka okuvuga moroka sibuzi bubu tukutenda kamu katono nnyo ngendo kulanga baso wano ngate munna batu ala bayina basoka ne bavuga avuga tubatu ala okubasomesa basi nete twagala gojje mu kyalonga ne moroka tamanyigi ya jeri twagala ku mundu avuze ku ngatagenda kutuswaza ngavuze kuchi kumoto kwa. Omanye cho mbade lino chiremerako. Bana Uganda tulino muze ogwono no opportunity. Aha. Okwate buli omuna asindike kigali bagende bakube basi ebigo batagaba. Ah Uganda mulekerawo kuweleza kuweleza babi bo. Akuba kontra cheno bojitunulira. Teri mu bana Uganda bokka. Manye nsinda azet ko. Yo India ba malado kutwala be batwala. Eno contract bagala abantu banji. Abali ekata bakimayi bulungi. Wa bino tetuchabiyogera. Inti lwakuba tewali bali ku ground abali ekata bakimanyi bulungi ezo basi ze mulabe zaze zigenda kuvuga World Cup era Uganda bajiwa contract nze contract we bajiwa mukwano gwange mu company emu ne mugamba yo opportunity gisose wange abavubuka bange nabasubiza ogende ekata bwerere kale it is the final channel be in the north kutusibwako Mkonek Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate era atambula ne munafe Calvin Kayanja Margaret Care Services Limited Gwendo ozolabye amawulire amalungi vuga basi vuga kanta bijo motoko wamanyo munene kitegeezo obo sobola vuga basi kale tukutraininga namu way out